Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, afdal salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayh. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Allah tukunganyiza wano Bilal Tembisa omulundi ate omulala nga tukunganya wano kuba kwetejukanya mu ddiini. Nebaza bateesiteesi nammwe kennyini kinnoomu buli omu nkwebaza okuba ng'ozze wano abavubuka abato ddiro lunaku lusooka mwaka. Bantu bali mu bikujjuko kudigida, kubuuka mipiira, kulaba mipiira kola ki. Niyo omuvubuka omuto olunaku olusooka omwaka n'alumala mu masjid. Ekyo nno kigambo kya bbeeyi, olina okwebaza ennyo Allah ate n'omusaba kkumira ekyengero ekyo. Ensonga esooka, ensonga njagala kubategeeza nti eddiini yaffe ey'Obusiraamu yeetaaga nnyo ensimbi, etambulira nnyo ku nsimbi. Beeringe ennene okutambulira eddiini yaffe nsimbi. Era bw'ogenda okwetegereza mu byafaayo bya Nnabbi sallallahu alayhi wa sallam bye tusoma, lwakuba tutera obbiisaako amaaso. Gwadde okimanyi nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yakulira mu hard life, kulunda bubuzi munaku, taina taata, taina mama. Naye bwe bali nga ombaka Allah tabaraka wa taala muteekateeka ng'anaatira omuntu mafuuke nabbi, yasooka n'amuziziko omukyala ayina sent. Bamitani, temumanyi mwenna? Lwaki amuteeka omukyala ayina sente wano? Eddiini yaffe yeetaaga sente. Okutambuza programu z'eddiini yaffe oteekeddwa okuba wina kiki? Ate nga kyandibadde kirabika bubi nabbi omulamba sallallahu alayhi wa sallama okusabiriza. Kwe kukwata omukyala naggagga bijodolo naggwedda, omu ku bantu abaali abagagga ng'omu ku bataano abasookerwako mu Makka nga Kadija ayinako ekifo, bannaggagga namuteeka wano. Alimi kulabika kiki? Bubi. Atoga oli nabbi wa Allah. Atuka tulisaba kyakulya. Atulisaba tulina transport ya kutuusa jindi. Namuteeka n'omukyala naggagga. Tuli fenna? Era essente z'omukyala oyo Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha zaagasa nnyo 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 nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ng'atandika mission yeno. N'abalabe be abantu bagenye nti kakati omwami wandi anoonya akunganya kunganya abantu wabaagala muka sente, nti ate sente azira oyo bagagga bavundu azaagaza ki? Omukazi we oyo mugagga muvundu. Akunganya abantu abalayika nabi abagamba si kubasonda mu sente, si kubasolooza, kubanga sente zalinako bubi ziri mukazi w'ensufu. Ekyo kitegeeza nti Obusiraamu bwetaaga nnyo sente. Nze ndi imam, naye nze nagamba olukiiko lwange lw'enkola na lw'omuzikiti buli mwezi balina bajeti ya sente ze banteera wali, kubanga olwo ebigwawo nga tusijja kubibagamba. Waliwo sente zifuluma ne zigende wa imaamu oba amiiri nga ye zimuweebwa buweebwa, baziyita ebigule tebiraze. Ofuluma mumaze salaatu liisha, notuka ku mmotoka yo nosanga omwami ng'agituddeko ku bonnet, naganze mukazi wo n'abaana bo nabalese enjala nnoonyeza zibuuze kati nzirayo ntya, kati nga nange sirina oluusi. Kati oyinza munga nti eyo ne mmooka gy'ovuga tolina wadde mutwalo, mpayo omutwalo. Mbaawo n'eziri ezawo muzikiti ensikako ebiri, ne muga nti kale genda okoleka shopping abantu batwalira akawunga n'ekijanjaalo. Olwo nno ntegeeza yegimuwanga lya ku management zammwe baimaamu abo, imaamu taba na sente mu nsawo, tekisoboka. To imaamu ali ng'oli imaamu ku muzikiti, oli amiri ku muzikiti, tosobola kuba na sente mu nsawo bazikumalako, kubanga oba wakawono ne wajja omula oba wakawono. Obusiraamu bwetaaga nnyo sente. Era Nabbi sallallahu alayhi wa sallama Allah amuteera omukyalo yaawo n'atugasa nnyo nnyo. Ebyafaayo byonna byonna okuva nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallama ayonka nam mpaka mulimu ebyokuyiga ebidda gye tuli, mulimu meseji yaffe, mulimu meseji yaffe etagambika. Nabbi bamuzaala mu city center Makka sallallahu alayhi wa sallama, niye yayongera mu kyalo kilomitazi kikumi okuva e Makka, mbayitayo baba Banu Saad, omukyala mutanga Halimatu Saadiya, nga boga nti mu batoolo etoolo. Ninga muzaala wa
musite center lwacha mutwale iyo na yali agenda ku training ahigo limi oluwarabu olutufu kubanga mchibuga muzi capital cities nebyuge binene ennimi zifa olomu gotiko gwa magwira mawanga magate ono mumalawi ono mukosa ono mzimbabwe ono muna uganda ono mchi siwe guliwano kati umwana bulwa kuno limi lwayogera kati ateye mubyalo wansi daladale yu wansi watiro kwa ennimi entufu namujja mchibuga namutwale yu jaba yonkera era yavaya ine miyake ina ejobukuru kumuteka kubanga agenda kuba mwogezi wa nkungana teke duu kubanga olimi lwoyogera lutegerekeka si kugatika sanza wakana katone kangambi nimi inga satu nga sitegera muna rumu newe kachubusa kangondeze nikada mulala nga sibutega nikada mulala nga sibutega nikada muluzungu niuri omukuru abadde wa ngambi nti agambi mululimi weru tina labanga tutegede na achubusa nagama muluno labanga tutegede na achubusa nzisimade sitegede nti weda achubusa aige nimi olimi olutufu aige ebikocho aige engero aige ebitontome kubanga omwogezi w'omulujjudde atekeddwa kubanga ebintu ebyabimanyi bimuyambako kutusa message kyetandise nakyo nti ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiraninga buli enna nabira nga yakulembera ba miro ba imam atekeddwa kuba ne sente kubanga emirimu gyaffe gitambulira nnyo mu sente ensonga emu ensonga eyokubiri nja kusaba owaniko omukono bobanga wakutte ekkubo n'oveeka olwaleero ngozi wano kusoma owaniko omukono ojja kwegenda okumaliriza nga abantu bonna bawanise emikono ekyokubiri nja kusaba abadde ayitawo obuyisi naloba emmotoka nyingi abasiraamu n'akyama awaniko omukono nga ayita alina tiyazze ku ddalasa awaniko omukono bas kakati buli nja kati buli omu awanike ekitabo kye buli omu awanike ekitabo kye kubanga nkizudde nga mwenna mwazze kusoma kakati obuzibu tulina yazze kukima mazzi nitalina kidomola agenda gatwala ati bagambye yinza okutuulawo n'okwata ebyaseeka kiti n'obiteeka wali mafo n'akwata n'obikwata n'obiteeka wali ga Kyeyune nako kaze nabyo bikwate kati ate mukama wa Afrika kishala agenda kujja abatusokawo abalongofu bawandika irimu eno nga tebalina facilities nga bonika kumaliba nga tebalina makalamu ne bawandika Haji Ismaila Allah tulese kumulembe okuli facilities ebita ba makalamu agakala tetwagala kuwandika abasajja bawandika nga kumaliba iri munosolo gisanga ediba liwandika ko jama ni wagga nti wandika erinnya lyo ku diba lyente kinzo kutwalira 7 hours nga oshakikiitana ne bawandika irimu paka wetuse kumulembe gwaffe ate nno irimu ejolaba gyowandika ne bazanya balina ebitabo osobola okuba n'akatabo kongo nabona oti nga mudalasa ne wayita emyaka lukaaga nekigasa ate abalijja kubanga zimbi ebimu binneewunyisa silabasi ya university nze nasoma fiqhi silabasi ya university mukulia tu sharia ya fiqhi eyawandika ekitabo ekyo yali arivizinga fiqhi we bamitanga Ibn Rushidi agenti kandabe fiqhi wangu nasoma basi namwerabira nawandika nga nateka mu kitanda wansi bwe yafa babisange ganti eno yirimu nga ya mugaso kati ya silabasi ya university nenge yawandika yitawandikira fe yali arivizinga yirimu eji yakola ki yasoma kati empera zayo laza kuno empera bachita bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid li Ibn Rushd echo nga tuna shimala kote bakutikira mu faculty ya fiqhi ninge yawandika kitabu echo esoka ita wandika kitabu echo kubiye ita wandikira fe yali ali revisinga byasoma oba bichali mu mutwe kati ya syllabus ya university myaka eji miaka emeka? Ena
osolo kuandika ebintu yonga asaga bazzukulu na bazzukulu ba namba nnya ne bajjaga ku kitabo ekyo ne bajjamu emisomo gye basomesa abantu muzikiti ne bajjamu emisomo togezanga noza nnyina ku kiwaita kuandika mu lulimi lwonna lw'obumanyi ate tuwandika na bingi bufunza bufunza linnya ly'omusomesa ayogedde ku kino ne kino ne kino teeka Ibn Majah oyo musajja ava Iraq mwanisi wa hadith yali revising hadithi ya kwata na wanika hadithi 15 yali just to revise hadithi zange zichali mu mutwe na wandika wansi na ateka mu kitanda kye wansi bwe yafa bagati ino yirimwe nnungi bweti kati kitabo kirama kigasa umma bela smart abamu baluza nti okubera smart ku kwambala abavubuka na okubye kikalu audit smartness bila bintu bingi Buli ekitabo kyo kiteeka ngenda mu darasa ngujja ekitabo kyo. Ngo tonyeza obuntu bubiri busatu, bubiri busatu ngo teeka wali. Ezi songa bbiri, songa yokusatu. Amkama wanga amiri, ala ha, kozi ya etu ya zizali, adda wano neri. Ayugede ku nsonga y'ekiramo. Ensonga y'ekiramo. Ensonga y'ekiramo kikulu nnyo, nnyo. Na ye, kisolo kukyusibwa. Ekiramo kisolo kukyusibwa. Nsonga ziba bili nze tuchusa mchiramo. Tusolo kusanga ngo mugenzi ya tuganti muzizanga ye Uganda. Nsibanzika kumawanga. Na yenga mbotufu chayo gira. Tetuna busobozi wacho. Chiyo kukubanga tulimuloko down. Chiyo kukubanga tetuna sente. Chiyarama si chibi. Na ye chikirizibo chichusa singa tuchusanga muobozibu. Nsonga chusiba mchiramo zibira bili oruberele. Nsonga soka. Ye kwe kubantu tusanze byalama nga situ bisobola tusokwa tetu bisobola olwentalo olwalo ko dauni olwa sente nga waliti afite tusobosa chikola olwa weather kati waliwe in advise we siza bazungu waliwe kunyogo ko kuti ne bagenda mu snow li super winter ne jezi towa tusola kutambuza maiti echo kubiri tusokwa bwe tusanga mwenzobi Bobango genda kuandika ekiramo kyo tukirira omanywa yirimu akuyambeko so sigwe kuandika kujja kole nsobi banzi kanga ninta subihi yange kubanga njikwati de myaka mingi echo kifu tena mugaso banzi kanga ne Qur'ani yange yina jigula makka tenje some de banga dene echo kifu tulinza kuzikana Qur'an